Banange edi mezaya. Echi kwa samia Bruno keche chachi. Hmm? Wale wa vintu bio chekele lako nga mazimatevina makuru. Kati wale wa vintu bio gamuno bidi reversible. Ne vintu bidi irreversible. Omuntu ya fude na yori ya umasimanya kafaliso. Banaye tuchimainti nui uline mkazuwera mtere dentende. Omugulira omufaliso omufaako naye tochisusa nnyo waliwo ebintu bye twogerako nga bisoboka tusobola obizaayo emabega noga ye Brunoke lwaki togenda nolabirira mukazi wo kale oba ensonga za Bujingo noga ye Bujingo asobola okuddayo wa Teddy oba sikyasigale noono kitegeera naye ekintu kiri irreversible tekisobola kuddayo tekirina kyakikole naye oli okwochekera oba oli mukasonda ki akakasonda oba okeewolawo nookyekera nooyasamya banno n'ensonga amuzizayo omulambo nuyasamya bano mukasonda ako kolimu kubulidde nkumazi sikuddako owedde ama w'omwana wo n'alwala n'agongobala igwe oli ku TV oli mu kwetegazi kamera oli mu kweyita waakabi maama w'omwana wo n'atuuka okufa ennyonta nga talina wadde akatunda ak'ekikumi wabula igwe oli mu kweraga nti oyamba abantu ab'ebbali maama w'omwana wo n'akuba amasimu aba famire ne bakuba amasimu nga baagala obatwalire omwana omulwadde gw'alina yekka mu bulamu amukubeko eriiso evannyuma n'ogaana okukwata amasimu gaabwe omukyala n'atuuka okufa nga talabyeko ku mwana era nga totutte mwana naye n'ofuna amaanyi agatunula mu kamera nti maama w'omwana wange yafudde Brunoke oswaza. Bannayuganda njagala mumanye kino amagezi gatuula mu mutwe tegatuula ku ndabika ku ngoye omuntu z'ayambala ku linnya omuntu ly'alina era ne ku luzungu lwafulumya. Okutegeera kubeera mu bwongo mwegendereze nnyo abantu bano abalina zi first sights. Not all glitters is gold. Omusajja ono gwe bayita Brunoke aswaza. Bannayuganda Brunoke omukyala n'atuuka okubeera nti maama w'omwana we afiira mu kalwaliro akali erukunjiri nga tebalina wadde akatunda ak'ekikumi nga bakubidde Brunoke amasimu n'amasimu ng'agatuga. Brunoke n'agaana okuwayo wadde omunwe gwe nnusu. Brunoke n'agaana okutwala omwana omulwadde gwe yazaala okumukubako eriiso evannyuma. Brunoke asira ku TV nga yeeraga. Brunoke abeera mu kwetegazi kamera. Brunoke abeera mu pretendinga nti ayamba abantu ab'ebbali beyafuula business. Bannayuganda onako olwaleero ndi so disappointed n'omuyimbi ono ayeyita Brunoke naye ate to some extent I'm not so much disappointed kuba abantu bwe bati nali neewuunya nti abantu bwe bati tebatera kubeera na magezi. I tell you bamanya ekintu kimu kugenda ku sauna simanyi kugenda mu zisaluuni naye nga amagezi ge bayita intellectualism tebalina wadde ttondo. Tosobola kungamba omukazi gweyambulira n'omuzaalamu omwana ng'essaawa zino oyitibwa taata omukyala ali bubi yeetaaga obuyambi ne be mubeera nga mwakyankalana n'ogaana okumuwaayo omunwe gw'ennusu naye ng'ate oyamba abantu ab'ebbali obeera totegeera. Bannayuganda mu nsonyi w'obukambwe bwendimu bw'otunuulira ebifaananyi bino nga bw'obiraba laba omukyala bwe yafudde daba akafaliso kwe yafiiridde. Bannayuganda ebintu bino biruma nga omuntu alina okubeera n'obuvunaanyizibwa nnamba emu ali ku TV yeeraga ayambala masuuti yasira ku social media asasula bannaba kamera bamwogereko bamuteekemu zi kamera. Bannayuganda ebintu ebyo biswaza abakyala mwegendereze nnyo mbeegayiridde nga tonnaba kweyambula mpale njagala omanye omuntu oyo gw'olaba ku TV
TV tesasula mabanja. TV tesasula biruzi. Omuntu oyo alina erinnya. Erinnya terigula lugoye. Erinnya terigula mmere. Omuntu oyo alina skini yaka. Simanya akola bichi. Skini yeye yaka tesasula school fees. Aga katona mugulo mchalo ono. Okutuko okufa. Bana yewedda abakomerera Bruno ke. Muchuhulidi. Family yevuddeyo neyogera amazima n'obulwadde obadde buluma muwala waabwe kati muzzaako otyo nga mukomeredde omwana mulenzi nkugambye banange Edin Zayani banno banange bakali kukyako kawalus tugazgaza gaza nipo tefelinga nganza it is time for Bruno Kono mchalo waffe gwe tumanye wakaviro waka dread Bruno ke chichi kwegamba bwoyagala ne Bobby Lash Ne mwe yagara ni muzara na balongo no tuko kwira bila mukazi wo eyakumanyire naku ngochali munaku Bruno K. Ngochali mukayimba kawali naku lali akebitwale 10. Bruno K, why don't you behave? Mushitegera. Chicho mukazi wali omwegana wali omemalira ko wali omwetasiza ko au mule mirembe oyo mchali yafudde wali mwegana yakuzalira omwana sawa zino gwali proud of. No tuka nokubenanga Neva neka na kachara kanyuma na kubambi. Nukala vanga ketu nuzanga kaine pisa ke gonza ke kosa interviews kubatu kumbekali yao kubusegu kwe katunde. Gwa gweba wasa, gwa kolachi. Kuka Bruno ke, sitegera bintu vyo Bruno ke. Uchitegera. Gwa mwenzi kwa gama wakena kumkazu wa Wakeblender. Wakeblender bo mzunga gwe bobilashi ni Wakeblender. Numweba kako wali mkazi koko. Wakeblender wa yaitegera na kugoba mubabo ye. So when they chased you out of the bubble, not only koko belanga we fulanti gori wantondo nyo, yogerela bubi wa Wakeblender abichi, omusajja achuka kuba kazi. Gwa atachimanyi tuno mtu wewe mkwatira ku mkazi we chiba chibi nyo. Ozabuli omu aninga gwe, atala bidina mkazi wo. You reach an extent of okubelanga makuwasa. Ochitegira. Farida na akuwasa. Ate na vayo na kuhiwa yo, ngabo ina akantu wakatini, ngabo tamala akumbudidi, ngabo ukwala bichi. The videos were trending on YouTube, didn't you see them? Oh, you need a link, kumanga wanae, baku wanika ya nikada, kalu msaje, yegana mchala we, ngano mwana kufana na haka hindo, bulichimu mwana kufana, nutu kuku yegana mu. Zabade Bruno, tonsesa, kumanga, drama is all over, but I feel like Lugambo is burning. Someone should bring a fan. So Bruno, okay. Now you're proud of your daughter. You're proud of her. Why did you go so well on Mwegana? Aunt Munefe, Gatuagala Farida, Akulabe, Akunigide, Akuchawe, Ahatani Dida, Ata Yose, Tuba Jakuasa, Bakuteke Munyumba, O Simule. Sekwa nemi ni anti kati nemi ni mjo msenge toji sovola. Mbogenda mjimu. O Pikachi. O Pikachi wabu nyamanga waka wambwa in Bobby Wine's voice. To ina chotugamba Bruno K. O chitegela. To ina chotugamba. Gina ne Bobby Lashuo. Mkole vinawe mkoze. Tatuba ina kubuziwa. Ne songa jawa kole yoko gana mkazu abuwa ina mumuwa. Ne alimbi nyo. Karabu katunuranga nebi.